Kakati omuwala gwolaba oyo mu katambi avunze obukyala, obukyala bwonna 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 buvunze buweddewo. Wansi akulukuta nvunyu, envunyu zimuvaamu ne zitandika okumutambula ku bisambi kwonna kwonna. Asiiba akaaba, asula akaaba. Ali awo ku e Nansana awo ku Yesu amala. Asula bweru tasula mu nnyumba. Talina maama, talina taata, talina waaluganda lwe, talina muganda we yenna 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 amuliko. Mwana wa buwala, mwana muto, ekinene ennyo ali mu myaka nga 17, omuwala oyo gw'olaba. Wabula kye simanyi oba infection ze zimuluma oba abasajja baamukwata ne bamukozesa ne balyoka bamuyuzayuza wansi, omanyi nakyo kisoboka. Oba baamuloga bulozi teri amanyi. Okwogera kwe kutono, tasobola kwogera bigambo n'obiwulira kubanga afa obulumi. Envunyu zimuva mu bukyala bwe nga zimukulukuta ku bisambi. Obukyala buvunze buweddewo. Omuwala ono bw'oba ng'omumanyi nga either muganda wo nga oba wa famire yo munoonyeeko. Ali awo e Nansana ku Yesu Amala asula wabweru, imagine asula wabweru. Asobola okusanga edduuka ne yeebaka awo obudde ne bumukeererako nga buli awo. Mwana muto! Nneewuunya oba kati famire y'omwana ono eri ludda wa? Hmm? Baganda b'omwana ono oba bali ludda wa? Mw'osobola okubonaabona naye ng'olina n'abantu bo gye bali eyo. Oba omwana ono yakola ki okubonaabona bw'ati? Omuntu amukutte vidiyo eno amusanze ali mu kukaaba. N'amugamba nvunda wansi, envunyu zinvaamu, nvaamu ogusa ogubi, omanyi emmese envundu, oyo omuwala bw'awunya. Era amukute vidiyo ayiseewo awo ku bakazi abadde batambula bajje bamukebere. Bagenze okukebera omwana nga mu butuufu omwana avunda aggwaawo. Talina yadde n'ekikuumi ky'ayinza kukozesa kugenda mu ddwaliro kumuwa ku ddagala. Talina yadde n'ekikumi yadde n'ez'okulya talina. Era bakoowodde buli muntu yenna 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 asobola okuyamba ku muwala ono okulaba nti atisika afuna ku bujjanjabi. Bw'oba ng'ono omuwala omumanyi, ayinza okuba nga wa famire yo, ayinza okuba nga muganda wo, ayinza okuba nga kazini wo, ayinza okuba nga muwala wo ng'oluusi yakubulako. Munoonyeeko ali awo e Nansana ku Yesu Amala. Yeetaaga buyambi essaawa yonna agenda kufiira ku kkubo. Oba ebisajja byamukozesa oba yalwala infection oba ki ekyamutuukako obukyala buvaamu envunyu buvunze buweddewo. Kankutuuseeko akatambi kano okeewulireko. Vidiyo nkusaba ogimpereka like vidiyo yiiyo. Bambi ono omwana gwolaba yavunda wansi simanyi oba yabaaki naye yavunda wansi talina gyasula asiibawo olunaku lulamba takyasobola natambula talina gyasula talinaako wa luganda yenna yenna yadde maama yadde taata kanyabo kasiibawo nga boolaba bambi nyamba otambuze eno vidiyo etambuze eno vidiyo etuuke kwabo abantu abanene abalinamu ku buyambi bambi ono omwana yeetaaga buyambi kamaama kakaaba kafa obulumi tekalina yadde eddagala wekasobola okulijja Bannaye nange siri bulungi ngezezaako nkozeko kyensobodde ekitini naye kakati ndeese wano kweno app nkimanyi musobola okuyamba nyamba otambuze eno vidiyo gisheyalinge gijjeeyo gipostinge giteeke wonna womanyi kamaama nakakutte vidiyo nga n'amaziga gakayitamu ng'amaziga gakayitamu akaana kali bubi mpisa omukyala awo n'akatunulako akaana kavundu mwana wa buwala omwana muvundu mwana muto Bannaye bano be bamaama b'enkya, bano be bamaama b'enkya, tuyambe ono omwana. Mbeegayiridde nyambe otambuze eno vidiyo, tuyambe ono omwana. Ennamba yange mweri mu bayo, nkubiraako ng'olina ky'ombuuza. Bambi ono omwana yeetaaga buyambi, agenda kufiira awo, agenda kufiira awo ng'ate tusobola okumuyamba, nga tusobola okumuyamba. Just yeetaagamu bintu si bingi, tekalina we kasula kannyabo. Kaana kato kabuwala kasobola n'okukola bambi kamama banayo n'omuwala ayita mu bulumi obw'ekitalo nyamba otambuze eno vidiyo etuuke kwabo abantu abanene mutagingire Sheila Price mutagingire ba Bruno K bamaama Fiina bonna benjogedde ne besoogedde bannaaye munyambe mutambuze eno vidiyo ono omwana agenda kufa ono omwana yeetaaga buyambi obulumi bwayitamu bwokka bwokka bannange sikiraba omwana yeetaaga buyambi amaze wano ebbanga talina kyakulya taliiko bazadde be omwana alina endwadde emuluma ono omwana gwe mulaba asiiba akaaba takyasobola nakutambula bulungi bannaye nange nandyagadde nnyo muyamba naye siina bwendi. Siina bwendi ono omwana gwe mulaba ayita mu bulumi obw'amaanyi ate mwana wa buwala. Banaye bakyala abakyala gwe wenna maama ama ono omwana tomumanyi naye bambi yeetaaga obuyambi ayita mu mbeera enzibu. Nakamulabira kati wiiki nnamba nakamulabira wiiki nnamba asiiba wano takyalina namaanyi gatambula bambi ono omwana gwolaba simanyi linnya lye naye omulaba osobola okwogera abantu ekikuluma ki ekikuluma sorry kakati abantu bokweno apo basobola okukuyamba bambi nsaba otambuze eno vidiyo ntagingira ku muntu yenna asobola okuwaayo kyawadde tagingira ku bantu bannaye mutambuze vidiyo ono omwana yeetaaga buyambi ono mukazi munnammwe Baana bange muntagingira Shira Price ono omwana yeetaaga buyambi amaze wano ebbanga ayina ebimuluma naye amaze wano ebbanga taliiko baganda be taliiko maama taliiko taata asiiba wano talina kyakulya naye alabika alina ekirwadde ekimuluma ayita mu bulumi sooka ogambe wano abantu ekikuluma ki ekikuluma yogera yogera nnyo naye simanyi oba banaakuwulira. Kakati embeera y'omwana ono yo bwetyo bweri. Abo be muwulidde be bakoowoola be bamu katisiko be twagala batandikireko okuyamba omwana oyo. Naffe katuyambeko okwongerayo eddoboozi lituuke gye lirina okutuuka atisiko omuwala ayambibwe. Wabula kye nneewuunya ne kye simanyi, omwana emyaka egyo ow'obuwala kiki ekiba kimutuusa mu mbeera ng'eyo? N'atuuka ekiseera n'abonaabona ku nsi ng'avunda aggwaawo agenda kufa naye nga talina yadde ne maama we oba taata we kale ne waba anti we. Katugambe nti kale bazadde be bayinza okuba nga baafa bonna naye nga talina yadde n'ab'eŋŋanda gy'ayinza okuddukira oba oluusi bamuyambe n'asula ebweru omwana ow'obuwala mwana muto naye okubonaabona ku myaka gino nga oba wakutandika obudde bukyali nga wabukutandika obudde bukyali ennaku ekeera abaana b'ennaku zino ennaku n'ekeera omwana n'emuluma naye nga mwana muto nnyo mu butuufu n'ogamba naye kati omwana emyaka gino kiki ekimubonyaabonyesa bwe kiti Mu butuufu kye simanyi omwana ono ki ekyamutuukako nange nkyebuuza kubanga tayogera bulungi ebigambo tebivaayo bulungi ayogera obulumi alina ayita mu bungi ayinza okuba nga yalwala infections naye infections zikola ebyo hmm? bannange osobola olwala infections ne zikuvunza obukyala ne butandika okuvaamu envunyu sikiwa nti kisoboka ateekwa okuba ng'ono omuwala bannange oba nga baamuloga oba nga agasajja gamukola ne gamukozesa ne gamuyuzaayuza wansi kubanga asula bweru asula bweru okitegeera yenna yenna afubutuka nvunyu envunyu ze zimufubutuka omanyi kikitegeeza okuba nga envunyu ze zikuvaamu zokka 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 mmwe bannange ono omuwala bw'oba nga omumanyi munoonyeeko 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 naye obulamu takyalina bw'aba nga muganda wo temumusuulirira abazadde ono omwana bw'aba nga ondaba naye nga mwana wo tomusuulirira Abaana abamu badduka ewaka nga batidde bazadde baabwe kubatuusaako bulumi. Nagamba akanziruke ŋŋende. Te abazadde temusuulirira baana bamwe ono omwana muto myaka ali mu 17 16 abonaabona okukira oyinza okugamba oyinza okugamba ye yatunda Uganda. Bannange bw'aba nga muganda wo tomuyitako buyisi. Munoonyeeko, ayinza obeera nga mwana wa muganda wo. Mwenna tubakubidde omulanga. Nammwe buli kiisi nga weewulidde erinnya lyo mu vidiyo eno, dduukirira omwana ono kubanga eno vidiyo mugenda kugiraba. Mudduukirire omuwala ono ayambibwe ataasibwe. Ebisigadde alibannyonnyola kiki ekyamutuukako ekituufu. Bweba nga baamuloga ajja bagamba, bweba nga baamukozesa abasajja nga kinaana bali bajja bagamba. Naye musooke muyambe obulamu bwe ataasibwe afune obulamu bwe nate ng'omwana ow'obuwala. Naye alina obulamu. Alina okukula, alina okufumbirwa, alina okuzaala abaana. Anaazaala atya abaana nga yenna yenna avunze? Nga yenna yenna avunze. So n'olwekyo mbakubire nange omulanga, eddoboozi ndyongereyo wala, omwana ono asobole okuba nti ate ataasibwa era ng'ayambibwa. Co Michael Uganda YouTube channel kwoli. Mwebale nnyo okuba nti ate mugoberera, beekumira ku mukutu. Mwebale okuba nti ate musubscribinga saako n'okuba nti ate mufollowinga. Mbaagala nnyo mwena mwena mwenna. Awo Mukama Katonda abankuumire, abankolera obulungi obutagambika. Mubere bulungi, mweraba. Peace and love.